okusokera ddala tuffe nga security embugisu sub-region tuli ku ground anti mwategeddeko nti waliwo abagala okwekalakasa mu ggwanga lyonna kosi naffe tuli part of ggwanga kyova olaba nti tuvuddeyo ne tweteekateeka obulungi okulaba nga tugenda maaso okusecuringa abantu baffe mu kibuga ekya Mbale n'okwetooloola omanyi bulungi nti Mbale eno focus center ya business buli kintu kyonna kyonna regional offices bantu bakola business tulina akatale obusinga amaanyi nnyo wano mu Eastern Region gwe mutima gwa Eastern Region so ffe nga security nga tetusobola kubeeraawo nga tubandadde ng'ate waliwo ekyalangiriddewo ekite kiyinza okuleetawo embeera etali nnungi jjukira wabeerawo ebintu by'abantu services n'abantu tebagenda mu maaso okola so twetegese bulungi nga bwe ntegezeza nti bannaffe aba UPDF aba police n'abatali ku uniform we bali mu kibuga okulaba nga balawuna motoka zikolesa pikipiki abali ku bigere bajja genda mu maaso okulaba nga twaŋŋanga twagala okkoola abantu naddala wano mu kibuga Mbale obutagezaako kulaba nti benyigira mu mbeera eyinza okukosa obutaleeta butebenkevu mu kitundu ate nga kikosa services n'abantu bennyini okutwaliza awamu so tuli hope nti tujja kubeera ku ntiko ya security era tugiri ku ntiko teri kintu kyonna kyonna abantu bajje bagende mu maaso okola actually bakola sigamba nti bajje beyongere bweyongeza okukola teri kutya nti ate kiki eno uniform yaabwe police yaabwe abajje gaabwe so olaba uniform actually yotekeddwa okulaba ng'oddukira tugamba nti wabeerawo ekintu kyonna kyosensinze nga wekiri oba waliwo planning nga tetunagitegeerako jjukira vaayo otegeeze aba security tulabe nga tu responding ku situation eyo amangu ddala tusigale nga tuli mu mirembe myereere amaanyi ya Kadimba Hussein assistant RCC Mbale City ensonga ya leero bannaffe gye babadde baagadde okwekalakaasa wano mu Mbale City tugikwase bulungi nnyo okusookera ddala nti nga security tubadde beteefuteefu nnyo okwaŋŋanga oyo yenna aba aleese akajagalalo naye ekyensinga okusiimira ddala abazukulu ba muzeeyi bawulidde ebigambo bya muzeeyi muzeeyi His Excellency the President of Uganda yakulembedde okulwanyisa corruption netulyoka tugoberera waabanga avuddeyo n'agamba nti ebyokwekalakaasa tabyagala tulina okumugoberera era awo wenjagala okusiimira abazukulu aba Mbale City ne Eastern yonna Bugisu sub-region okubanga bawulidde muzeeyi ne batagoberera abo abeenoonyeza ebyabwe babadde batagitinze nnyo abaana baffe ku masomero bakozesa abaana baffe mu kwekugunga kuno naye abaana baffe tubadde tutuula nabo nga tubagamba era ne bawuliriza so nsaba abavubuka mwena omuli kumpuliriza n'abali kundaba tewabaawo muntu yenna abakozesa mu kunoonya ebibye nti mugende ku street mwekalakase ffe be tukwatira mu corruption tubatwala mu kooti ekiseera kituuka ne tubatwala mu kooti so twebaza nti Mbale erikamu naye nga security tuli bulindaala omuntu yenna avaayo okulwanyisa order ya His Excellency Jaja His Excellency the President of Uganda tuli lwedde okubeera nga tumukolako amateeka ng'egalagira so saa ya kakati olaba ekibuga kirikamu tewali muvuyo gwona bebabadde baagala okukozesa abantu kati baategeera nti bano abantu bano abakuma mu bantu omuliro baba banoonya byawe bali funded by western countries bafuna esente okuva mu bisyaga kino ekintu kiba kyekuusiza ddala ku kyemabega okubanga uganda tekirizaganya
na kubera abantu nga bali ebisiaga oba abasajja bawasa abasajja banawe so bafanda abo ye bajjanga baagala okutabula emirembe so tukume emirembe muzeyi ali ku ntebe alamula tugondera amateeka security esokera ku muntu gwa bulijjo gwe mwenyini n'eryoka etuuka ku wemuntu mutuwa amawulire bwe tuliwo okubaweereza nga His Excellency we yatulonda nti tubaweereze obubaka eri abantu bonna abali enguzi kuba gwakulembedde kati olutalo lw'okulwanyisa enguzi wano kino njagala kukyogera nga si kirumamu w'obanga oli mu kategori eyokulya enguzi eiza mu institutioni zaffe za gavumenti oba mu institutioni zino za NGO nani government organizations tukusaba togezaako kulya nguzi kubanga enguzi etataganyiza eggwanga lyaffe sente nyingi zibadde zigenda mu nsawo z'abantu era wano twagala kwebaza His Excellency the President of Uganda Yoweri Kaguta no mwana wa Kenya yanusa kaliwa eka osi eka kano wema kasula wali olina akalonda kabalukira mu kino kyonna ema kino wali oke omwana gwe tate nako omukono tutandi tulwanyisa enguzi tusobole eggwanga lyaffe libeere nga likulaakulana mu infrastructures kubanga saa zino we bakola obubi oluguudo luno oba ne bazimba obubi essomero Museveni yekasi yafiirwa community fa bafiirwa so awo wonna w'olaba nti waliwo obutali bumativu eiza mu town council mu malwaliro mu masomero ne mu bintu eby'enjawulo lipootinga mu ofiisi zaffe tujja kuvaayo kubanga we are the heads of fighting corruption fwe mitwe emikulu mu fighting corruption wano Mombale City. Deployment. Actually, our deployment is intended to see that we respond to any call. You remember very well that there are some people who have organized demonstrations and they announced it publicly. So, as security in Bugis sub-region, we couldn't just sit behind and spectate. That's why you see we are joined up with our sister forces, the police, the UPDF, and those ones on layer. So we are ensuring that we secure the city center and the surrounding to see that there is no anything that injures people, the public, that people continue doing their business as usual. And on this very note, we are asking the public not to be, of course, deceived and get involved in issues that can, of course, lead them to serious issues. They should continue doing their activities. But like I said, we are going to ensure that the patrollers on the ground, both the foot patrollers and the motorized patrollers. So there is no cause of alarm. Let the people continue doing their business as we also doing our serious work. We have briefed the personnel and they know what they are supposed to do. Of course, we are under the leadership of the regional police commander, SSP, or team. Yeah, we are hopeful that we are going to secure the whole city, the property of the Wananchi, their selves, and there will be no any cause of alarm. So let's just team up and we work together so that we are calling again the public in case of anything you detect, anything you see it is unusual and it can, of course, cause a threat to your self and the community, please, you must make it sure that you report to us so that we can be in a position to respond to such a situation as early as possible. We are on preventive measures. Okay, Muruganda. So,
serikali ati abo bakuma dembe batu baja tukuma vene bintu ya kuchetumanyi tukina jya chetumanyi sinza kubye kuweka rakasa kubaka tukuli bana Uganda twana lirembera eriwo bina kutambulira mu mbera je tulaba mukama wako njaba tujambi tutambulire mu erata mateka ga Uganda tuli wansi wago sote kuli waguru wago Kuikala kasa ukulireko. Nakumanyako nakuliako da. Okay. Iwe mbera yase juri tojibo ino otya muchibuga. Mbera yase chite njibo ine yanti sanganzo msaje mukoze we mbale. Nentya ningamba ah ali tunafune milimo. Banga fa basaje wa police tujira banga ko. Tujira bakonga wali we bintu bibedewo kan sabwa. Kaninganze business yanga batava muchalo wala basachute yo. Ate na gamba atikazikia kuingira chibuga. Katikundabe bintu bye likugao. Alikitukawa kiyambe kunga mabama ulibe sabu nonye buliwe kibera wona mutereze mutereze mbera musirike buliwa mama bantu batereze wembera yokwe karakasa waji ulideko na ude Kampala yoka naika libucha nenda be mambi mbali ningamba ati kati mbali nayo kitse kiriyo kati kwe karakaso ko kuvwawa kati na ude kwe Kampala ati bagenda kungira mu parliament naye mukama afuna gamba ati mere weli kutimwe kiri kati zingamba afuka banange tukole Kwa mkuwe kalakase, mtu vya wade Kenya mwavila vye Mwantu wafibwe mtu vya wwe Na hini wakama mwe Kenya Teri security, na inga chenja kwa Fonimenti security ya fanu mbale Tukole mtu vinyida Na hichi techisizo kumyiza Mwafubuka Mwagama mtuge ntuwe kalakase Nomu ya gambi ijiwa na ngamba Tugende, ni mkana tugende wa Ninga maini za njaga la gali mirimo Chagala mkama mtuge ntuwe kalakase mkama wange Mwavya ange